Abantu basajja kabaka ababeere Budaaki oba giyite Netherlands beyamye okusinziira eyo gye bali bawagira enteekateeka ya mwanyi terimba egendereddwamu okuzza Buganda ku ntikko. Omubaka wa Ssaabasajja atuli Budaaki oweekitiibwa Samuel Musoke Ssekajjugo ategeeza Kamalabyonna wa Buganda oweekitiibwa Charles Peter Mayiga nti newankubadde bali wanako ne Buganda naye enteekateeka zonna bazigoberera bulungi. Oweekitiibwa Ssekajjugo bw'atyo asabye obwakaka bwa Buganda ng'ayita mu ofiisi ya Maama Nnaabagereka okubasembereza ekisaakaate kiyambeko ku nkuza y'abaana Abaganda abali eyo baagambye nti basubwa bingi nnyo nga bali eyo ku mawanga. Nga erimu ku kkubo Bannayuganda lye balabira ddala lijja tutambuza otuzayo ku ntikko gye twaliko ng'abasirabe oba abatatwagaliza tebannaba kutukuba kutuzza ku ttaka. Tubaagaliza olugendo olungi kyokka aba Netherlands baagala essaza eryetongodde erya wano baagala nnyo okulaba ku Maama Nnaabagereka ng'azze wano nali kisaakaati batuzadde abaana baagala nnyo okuba nga balambikibwa olw'ensonga eyo. Mwebale nnyo mwebalire ddala tulabire nnyo Ssaabasajja Kabaka nti abantu babe Netherlands bamutumidde kyokka baagala nnyo mmulabako bali banga asiimye. Katikiro wa Buganda wekitiibwa Charles Peter Mayiga mu kusibula Bebijjambiya abasabye okuuma obumu n'okugoberera enteekateeka z'Obwakabaka n'okusigala nga bawuliza ennyiri empologoma. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu era nga yavunaanyizibwa ku bantu b'omutanda abali ebweru wa Buganda wekitiibwa Joseph Kawuki asabye abantu ba Ssaabasajja bonna okutwala mu maaso enjiri eyo yonna gy'abasibiridde. Twetaaga okulaba nti fenna tekuli mutunuulizi buli muntu abaako ne kyeyenyigiramu nga Mukama waffe bwe yakkaatirizza olunaku lw'eggulo. Awo nno twongera okubasaba obubaka obusigadde era mukozese omukisa ogwo okugusaasaanya. Twebaza Katikkiro wandi asobola okusituka n'anoonya abantu ba Kabaka be yamukwasa ng'omukulembeze kapute okutuufu bwe yandikoze. Katikkiro bw'atambula okubeera kwenja apaata kubaamu okukoowa wamu ebisoomooza bingi wamu okwerekereza kungi. Katikkiro bw'avudde Budaaki ayolekedde abantu bassemunywa abali mu ggwanga eddala lya Sweden nga bano nno wakubasinkanira mu kibuga ekikulu Stockholm. Katikkiro katumufune mu ddoboozi ng'ayogera eri abantu abali e Budaaki. Buli muntu waali oba waka oba ebulaaya oba mu kifo kyonna ateeka okubaako kyakola ekyesigamye ku ebyo Kabaka byatulambikamu ekyesigamiziddwa ku ebyo bye tutegeeza abantu entakera. Awo nno neebaza nnyo abateesiteesi mwami Samuel Musoke Ssekajjugo ne banne akulira Abaganda mu Netherlands olw'enteekateeka zonna ezaakoleddwa. Okuteekerateekera abagenyi si kyangu naddala nga bava mitala w'amayanja. Awo nno tubeebaza endabirira yonna era tusuubira nti tujja kuganyulwamu fenna nga tutambula bumu. Kaka twolekedde ensi ya Buswidi okulaba abantu ba Kabaka naye abaliyo ate tusobole okunyumyamu nabo. Bwe tukomawo wano ku butaka, poliisi ya Uganda eri ku muyiga ogw'abatemu abayingiridde bannansi ba Uruguay babiri n'abatemaatema Bebijjambiya abawalese mu kateetera era baddusiddwa mu ddwaliro nga bataawa. Ettemu eryo libadde Nakasozi Buddo. Abazungu bano abatemu babasanze mu looji emu babadde akamala ssabbiiti bbiri nga basuloomo era mu Uganda kitegerekese nti babadde baakumalamu omwezi mulamba okuva lwe bajja okulambula n'ekigambibwa nti babadde basula n'ensimbi nnyingiko mu kisulo ekyo mwe babadde basula. Mu mbeera eyo poliisi eriko omuwala gwekutte abadde mu looji eyo nga abagikolamu balumiriza nti nno y'omu ku badde bapepeya n'abazungu abo buli kawungeezi era kiteeberezebwa nti oba oli awo abadde mu lukwe. Meya wa Kyengera Town Council Mathias Mulumba Walukaga atuuseko mu kifo awagudde obuzibu buno n'agamba nti kino kibatiisizza nnyo mu kitundu era baagala poliisi enoonyereze ezuula abatemu.
Walukaga gambye nti n'omusirikale yabadde akuma ku mulyango gw'ekisulo ekyo basoose kumuwamba olwo ne bayingira munda. Batemeddwako emitwe, balumbiddwa abatemu betutamanyi oba Bebijjambiya oba babadde babbi aba bulijjo. Naye ng'okusinziira ku kunoonyereza babadde bamazeewo wiikisi bbiri nga bakyabulayo wiikisi endala bbiri bajja kuwummulako babadde basula awo e Nakasozi e Buddo mu lodge. Naye munnange babadde okusinziira ku kunoonyereza babadde bayina abaana bawala bebafuna akawungeezi ne babaleeta. Ndowooza abaana abo abawala bebakoze ddiiru ate n'abayaayi bannaabwe abarasita ne bajja ne basala seŋŋenge emmanju nga bayingidde mu kifo kye beekakasa obulungi ne ruumu gye beekakasa obulungi n'entambula gye beekakasa obulungi ne bajja batemako abawurugwayi babiri. Walukaga mu ngeri y'emu alabudde bannakyengera ku ttemu eryeyongedde mu bitundu bya Kampala n'emiriraano era n'asaba abatuuze okubeera obulindaala n'okwekengera abantu be batategeera. Babadde omusirikale omu ne bamukwata ne bamuwamba ne bamusibira mu kazigo. So mwongere obukuumi n'abali eyo wadde bifa tebisanyukirwamu, amakufuru mugateekeko nga g'amaanyi. Mwene embeera gye mulaba katandika butandisi, buno obwavu katandika butandisi. Ababbi nabo basula bayiya, kati obwavu gye bukoma okweyongera obungi buwa ababbi okuyiya. Kano mbagamba nti katandika butandisi, mwekuume nnyo, mbeere vigilanti ku bya security, totambula kiro, tosuza ssente waka, tolaga yadde kyaliwo nti nnamu mitwalo egiwera abiri gijja kukuleetera obuzibu. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Owyesigire agambye nti basindise abakugu baabwe ekyengera bongere okunoonyereza. Kyabazinga wa Busoga ise bantu William Gabula na Diope Kadumbulo wokuna akubiriza Abasoga okumukwatirako mu kaifego atandise okutumbula ebyobulambuzi mu Busoga ng'erimu ku kkubo ery'okutumbula obwa Kyabazinga. Kyabazinga Kadumbula na Diope wokuna bino abyogeredde Kaggulu ku mukolo gw'okuwalampa olusozi Kaggulu mu disitulikiti y'e Buyende era n'akakasa nti n'olusozi luno lukulu nnyo mu Busoga lusaanidde okusitula ebyobulambuzi. Obungi muti nga tutumbula ebyobulambuzi bya Busoga na irala wano olusozi olw'e Kaggulu. Nga yovokuba ebinonola olusozi olw'e Kaggulu wabyafaayo ino mu Busoga especially mu byobuwangwa n'ebyennono. Era olusozi luno ebimu byobulambuzi ebibitirivu bye tulina wano mu Busoga. Eri ebyobulambuzi ebingi nga ekyando ewa Bishop Huntington, Source of the Nile, Itanda Falls, Ingo Hills, Musoko Falls, n'ebindi kamala. Omyuka soko wa saba minister eranga yemubaka omukyalo wa district ye Kamuli Rebecca alitwala Kadaga asinzidde ku mukolo ogwo n'asaba Abasoga obuteetundako ttaka lyabwe naddala erimu ebyobugagga eby'omuttaka. Okusaba imwe Abasoga, muleke tutunda mataka gaimwe. Busoka era erina obugagga bungi ino nga yenkomye. Tuina feza, tuina sabu, tuina diamondi. Kare omuntu aita kuidaku akusa uwo busentesente kuspidi otunda itaka lyo. Mwena sigalawo nga luna kwafuna milioni kikumi mubilansi eyo. So mutatunda tunda gya justi byakusanga. Naye okubalagaku nti erema yogene bugiri tuina kyebeeta rare earth kya bbeeyi ino kirema yuge bugiri ne bugwere. Minisitule w'ebyobulambuzi mu gavumenti ya Kyabazinga Oweekitiibwa Namutamba Helen asiimye nnyo bonna abayambye Busoga mu nteekateeka ya Kyabazinga okukola mpolusozi olwo Kaggulu, kyokka n'agamba nti ebyetaagisa bikyali bingi nnyo okuyitimusa ebyobulambuzi bya Busoga. Olusozi luno Kaggulu lusangibwa mu disitulikiti y'e Buyende nga waakava mu disitulikiti y'e Kamuli luweza obuwanvu bwa fuuti 136 okuva ku ttaka era luliko ebyafaayo n'ennono z'Abasoga. Kiwanuuzibwa nti Abasoga abaasookera ddala bwe baasenga okuva e Bunyoro baasooka kusenga mu kitundu ekyo era omulangira eyasooka okukulembera Busoga ng'ava e Bunyoro olubiriro olwasooka yalukubaawo. Kigambibwa era nti Abasoga baayanguirwa nnyo okusenga mu kitundu ekyo lwa nsonga nti baasabalanga ku nnyanja Kyoga nga bagguka oludda olwo. Olusozi Kaggulu lwaze olugulumivu ennyo era kyabwe ya bulambuzi ky'amaanyi olw'enkula yaalwo eyeewuunyisa nga waggulu eyo ku ntikko ery'empuku ezeewunda obulungi ennyo ezibaddeyo okumala emyaka n'ebisiibo. Bw'otuuka ku ntikko y'olusozi olwo kigambibwa nti osobola bulungi okulengera omugga Kiira nga guyiwa mu nnyanja Kyoga.
kulusozo uruo kaguru era waliyo nebiliro byomugga nga amazzi gava mu lwazi ne gayiwa wansi mu ttaka. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Cortez Mouthy Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Mouthy Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Mouthy Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne famasi zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wa mune Sahara mchuzi mixi. Akanzari ya kazi toye mfazo. Nezifuno buo mio busukurumu. Sako Sahara tanga wiziti. Ama jani agawa chaiwe dekende. Na yena afuno buo mio butagambika. Bia kakasiwa UNBS. Ngabili maduka gona. Omukozi alina eddembe okuwummula ku mulimu nga mulwadde ate n'asigala ng'asasula omusaala nga munnamateeka Najib Kasole bwannyonnyola. Ennyingo ya 5-5 eyetteeka erifuga okukola lwaki twandiyise Employment Act liwa omukozi eddembe ly'okufuna sick leave singa abeera nga mulwadde, kuno kwe kuwummula nga kuva ku bulwadde. Era omukozi oba omukozesa alina obuvunaanyizibwa okusasula omukozi ono omusaala gwe ogujjudde n'ebirala eby'okumulimu ebigenderako okumala emyezi 2 ng'omukozi oyo singa abeera ng'alwadde nga lwalidde ku mulimu. Era omukozesa alina eddembe okukuba omukozi oyo oba okumenyawo endagaano y'obukozi nga wayiseewo emyezi singa abeera ng'omukozi tannawona mu kaseera ako. Omumyuka w'okubiri wa Katikkiro era omuwanika wa Buganda Past District Governor Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa afalasidde abavubuka ab'omulembe guno be bakutte ku mukono okukyusa obulamu bwabwe bateekeyo omwoyo nga bayambibwa kikendeeze ku bbula ly'emirimu mu ggwanga. Oweekitiibwa Wansibirwa abadde atongoza pulojekiti etumiddwa Rotary Club of Kajansi Vijana Poa egenda okweyambisibwa okubangula abavubuka abatalina mirimu nga yaakuwa abavubuka obukugu obumala okwetandikirawo emirimu egyabwe n'alabula abavubuka ababanguddwa okussaayo omwoyo. Abavubuka abo tusina okusalawo ng'abakulembeze, tubateeke makomera egajjule, tubakube miggo kinaayamba oba tubakolemu omulimu batwegatteko mu kulaakulanya ekitundu gye tukola ki gye tubeera. Awo nno we tusimba okulesebwa kwaffe ffe ng'abakulembeze mu Rotary ne tugamba nti abavubuka bano si kizibu, abavubuka bano si kisomoozo, abavubuka they are an opportunity. Tubalabamu omukisa kubanga ebagenda osikira ensi yaffe eno, tubalamu omukisa lwe tubakolamu omulimu bajja kuyamba ku nkulaakulana eyo gye tuwangaalira. Oweekitiibwa Wansibirwa agambye nti pulojekiti eno bagenda kugibunyisa mu Rotary Club zonna eziri mu Uganda n'ekigendererwa eky'okukyusa obulamu bw'abavubuka abadde tebalina mirimu. Nina omukisa gw'amaanyi eno pulojekiti gye twafunye ey'okumpi 4 million eya Rotary egenda okozesebwa ma Rotary Club z'ana nga bakola omulimu bwe gutyo gwe gumu. Buli omu ajja afuna partner munnamikago gw'akola naye banoonye abavubuka abakeera okutunula obutunuzi babakolemu omulimu babalage ekyokukola webasobola okujja ensimbi. Ekyo kye tuliko kubanga ffe ng'abakulembeze abavubuka bwe bafuna ensimbi bajja kugula bye tukola, bajja kwenyigira mu nkulaakulana gye tugwangaalira ate bajja kukuuma emirembe. Ffenna tube nga tugenda mu maaso mu nkulaakulana awamu nga tuli mu mirembe ate nga tweyagala. Samuel Ngambwachi akulira abavubuka mu pulojekiti yagambye nti abavubuka bagenda kutendekebwa era bakutandikira mu bibinja by'abantu 12 nga buli kibinja bagenda kukibangulira ennaku eziwerera ddala 2. Alex Kamukama ssente wa pulojekiti yagambye nti bagenda kugitambuliza ku misingi ena okutambulizibwa empagi za Rotary mu nsi yonna. Buli anaabeera wano ajja kukizibwa ekigambo kye bayita 4-way test fa ba Rotary kitufuga nti buli ky'okola kyonna n'okulowooza kwokka oteeka mu ky'okola nga kya mazima. Twagala ono omwana aleese ebisubi wano abituuse mu budde bwennyini kubanga ente ziteekwa kulya ajja kubanga atandise kutegeera nti time keeping eri important mu business. Oteekwa kuyiga kusasula misoro ya government kubanga be batuwadde security be batuwadde nguto zetambulirako. Tofa kusaba okusoma business nti oyingize sente zokka waliwona responsibility gy'okola mu society gy'obeeramu. Training ya wano tekomaawo woka etuukana ku level y'okugamba yekaakati by'okola biyamba banno. Omulimu gw'okuzimba ekifo mu ddwaliro ly'enkozi abajjanjabirwa abagudde ku bubenje ku luguudo lw'e Masaka gutuukisiddwa nate
CBS Radio Bujajja weze mwo kuteekateeka ekijjulo kya kaliiso liiso okusonderako ensimbi zino. Kyabasa Radio omujugumiza gwanga ng'eyita mu programu ya yenganzi kaliiso liiso ewerezebwa buli lunaku okuva ku Mande okutuuka ku Lwokutaano ssaawa emu n'ekitundu ez'okumakya yatandikawo omulimu gw'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekizimbe kino era enteekateeka eno yali yayimiriramuko olw'omuggalo ogwaleetebwa ekirwadde lumiimamawuggwe. Kawefuono Kyabasa amukulembera wamu wamu ne banda Rotre nga bayita mu kuteekateeka ebijjulo ebyatuumibwa kaliiso liiso ddina. Ekizimbe kino awajjanjabirwa bagudde ku bubenje ku luguudo lw'e Masaka kinaatera okutuuka ku mutendera okumalizibwa ku mutendera ogusooka era ku mutendera guno ogusooka kyetaagisa obumbi busatu mu obukadde 8. Ensimbi zino ze zimu ku ezo ezigenda okukunganyizibwa mu kyeggulo kya kaliiso liiso ddina ekigenda okubaawo ng'ennaku z'omwezi 23 September omwaka guno ku Karanoga Resort y'e Busabala ng'okukyetabako omuntu omu akusasula ssente 300,000 ate mmeezi y'abantu 10 y'abakadde 3. Dr. Crinchet Tumuhaise omu ku bakulira eddwaliro ly'enkozi agambye nti bafuna abantu abawera buli wiiki abagwa ku bubenje era bw'ati akubiriza abantu bajjumbire enteekateeka zonna ezitegekeddwa Kyabasa okubakwatirako ku ddimu lino. Buli wiiki tufuna abalwadde nga 15 abagudde Kabenje naye oyinza okusanga wiiki emu mufunye bangi nnyo ate wiiki endala temufunye kusinziira ku bubenje obubaddewo era mubadde mujja mubuuyana ddala nnyo ku luguudo olno lw'e Masaka. Bwe wagwa Kabenje lino eddwaliro lyokka eririwo okuva e Masaka tuuka e Kampala so basooka kubaleeta wano ate tukimanyi bulungi nti omuntu agudde Kabenje obujjanjabi obusobola okutaasa obulamu bwe alina obufuna mu ssaawa eyo esooka. Bwe kisukaawo asobola okuwona naye n'awona n'asigala ng'alina disability. So netugamba nti tulina okuteekawo ekizimbe. Dr. Tumuhaise bw'ati asabye n'abavuzi b'ebidduka ku luguudo lw'e Masaka okwefuga nga bavuga ebidduka byabwe era n'asimba nnyo radio ya Kabaka Kyabasa n'obwakaka bonna okutwaliraamu olw'eddimu eddene lye batandiseeko. Ekereziya Katolika egambye nti abakristo obutawa sakalamentu kitiibwa kye kimu ku bireetedde abafumbo okwawukananga olutata n'okunoba mu bintu ebitaliimu nsa. Bino byogeddwa Reverend Father Charles Sengendo, bwana mukulu w'ekigo ky'Egaba Parish, bw'abadde akulembeddemu ekitambiro ky'emmisa ennyanama mu maka g'omugenzi Antonio Serubiri bakayimbudde taata w'abaana okuli Father Joseph Patrick Walungama akolera South Africa, Father Claudio Segonja akolera mu kigo ky'Nakawuka, ababadde bajaguza okuweza emyaka 25 mu sasiridoti ne muganda waabwe Paul Serubiri ne mukyala we Asumputa Nakigozi nga bano nno babadde bajaguza okuweza emyaka 25 mu bufumbo obutukuvu. Empuliziganya kasaba tabeera mpuliziganya obufumbo obutufa mu lunaku lwo obutwogera bigenderwa byammwe nga temulina pulaani muli mu bufumbo naye temuliko ki pulaani nakyo kizibu ky'amaani obuuza omwami tunaakola kye sirina pulaani allah obutakwatagana mu mukwalo gwammwe ogw'ekimemete nakyo kizibu ky'amaanyi obutaba beesigwamu obutaba basanyufu obufumbo bwandibadde bwasanyufu obutaba beesigwa ku bya ssente naye abalamaki wangu tebakolera wamu. Father Claudio Segonja ku lw'abajaguza agambye nti emyaka 25 gye bajaguza bayise mu kusoomoozebwa kungi nnyo okuva nga bakyasoma okutuuka lwe baafuna obusasiridooti. Twasookera ffenna nk'okwonjeru nga tuli ba seminaari yo bwe yavaayo Patrick n'enzirayo nga bamanyi kimu nti bw'ogenda ekokonjeru ako kati tewali agendayo nga mu seminaari yo n'alama wali abakyala bangi abawala baali bangi kakati ng'ebitemo bingi ate n'amasabo nga mangi abasamize bangi nga bagamba n'abasezi gye bali n'ebyonna twabiyitamu netukomawo mukama yatu yama netugenda mu maaso netumaliriza. Owekitiibwa Mary Babirye Kabande yali omubaka wa Masaka alajanidde abazadde bagunjula abaana baabwe mu mpisa. Nolwekyo njagala kubakubiriza tukunjula abaana mu mpisa ennungi naye bamba mukunjula abaana mbasabayo kino kikulu nnyo abaana mubayigirize ekigambo kuswala abantu tebaswala kambo ekyokulabirako pikya tukweddeko mu Democratic Party obutaba na kuswala omusajja yakutte ekibiina kyaffe ekya Democratic Party ekyali ekibiina kimaze emyaka nkanga n'akikwata n'akigatta ku NRM ekyaffe ekibiina kya mazima n'abwenkanya oba ebya NRM bo bagoberera kisibayisibyonyina bulungi kati fe abantu abagoberera
amazima no wenkanye otugatte otya nenya rem ezo simu kubula ansoni bananga abana mwaigirize okube okubera nensoni yakala kubasaba basaba ne banyabo tewali family esobola kula kula nanga abana bayo tebasomye. Omukolo guno gwetabiddwako Katikkiro wa Buganda yawummula ekibwa Jebi Walusimbi n'omukwanaganya w'abawuliriza ba Kyabbasa, omukungu Male Busuulwa n'abakulu abalala bangi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabbasa Fama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywe dekacayi ka Modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Gabali wamu ne pikipiki TVS HLX 6125 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Timu y'omupiira y'essaza Buddu ekiguddeko Buvuma ekikubye goolo emu kubeerera mu mupiira ogubaddeko n'obugombe mu kisaawe ky'essaza Buvuma e Majjo. Goolo ya Buvuma eteebeddwa Magende Benon mu kitundu ky'omuzannyo ekyokubiri era ebadde yakusimula penalty. Mupiira guno Buddu efunye emikisa egiwerako okuva mu bazannyi okubadde Banyaga Bruno, Bukenya, John Viani n'abalala, wabula tekivudde mu kalungi. Kakano Buddu esigadde n'obubonero 11 ate Buvuma egenze maaso esenvudde kakano erina obubonero 8. Empiira emirala egisambiddwa Buluuli eremaganye ne Singo goolo emu ku emu mu kisaawe emijeera ate nga Sese ekubye Busiro goolo emu ku bwerere Kasekulo. Mpaka zino era zaakuddamu enkya ku Ssande n'empiira emirala nga Gomba yaakubulonda ne Butambala ku kisaawe Kabula Soke, Mawokota ne Kabula mu kisaawe Ebwama, Bwekula Etunke ne Kooki mu kisaawe Kasenyi, Kyaddondo ne Mawokota Emwererwe, Bulemeezi ezanye ne Bugerere mu kisaawe Kasana ate Kyaggwe, Bambagale ne Busujju mu kisaawe Nakisunga. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu 0702-699-337. Omutawano ogw'amaanyi gugudde Butuluuki, ebbaasi ebadde bwenyuka obwewo bw'esaabadde ate abantu abadde bagenze okutaasa abasoose okugwa Kabenje era mangu ageetiddewo 16 n'abalala 21 bafunye ebisago eby'amaanyi. Akabenje kano ddekabusa kagudde kumpi n'ekibuga Gaziantep ekiri mu bukiikaddyo bw'eggwanga eryo ng'abafudde kubaddeko abadduukirize, abazikiza omuliro, abasawo ne bannamawulire abadde bakwata ebigenda mu maaso. Tegereke senti Akabenje akasoose okugwawo waliwo mmotoka eyabadde eremeredde omugoba ne yeevulungula emirundi egiwera, abantu ne bakosebwa. Kaakano abadduukirize babadde bakola butaweera okutaasa abalumiziddwa nga n'abamu babadde bateekeddwa mu mmotoka ambyulensi zibongereyo mu ddwaliro. Baasi gye wamattuse ezeega battukana kwe kubasaba era ambyulensi erabiddwako nga yonna egikonyekonye n'efunyala. Ebifaananyi era biraze emirambo gy'abantu nga gibunye ku luguudo kyokka olw'emisinde baasi gy'ebadde edduka. Emirambo egimu gisensebuddwa nnyo. Gavumenti ya Butuluuki egambye nti etandise okubuuliriza ekivuddeko akabenje kano. Banaffe ag'essaawa zino kangamalirize mbufunze. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka babeera e Budaaki, Netherlands, beeyamye okusinziira gye bali bawagire enteekateeka ya mwanyi terimba egendereddwamu okuzza Buganda ku ntikko. Poliisi ya Uganda eri ku muyigo gw'abatemu abayingiridde bannansi ba Uruguay babiri babatemye Bebijjambiya abalesemu Katete era bagenze okuddusibwa mu ddwaliro nga bataawa. Kitegeerekese nti bano babadde bajja mu Uganda nga bagenda kumalawo omwezi nga mulamba era balina ekifo ekimu webadde basula ebudde eyo abatemu gye babalumbye nga kiteeberezebwa nti babadde ne ssente eziwera. Kyabazinga wa Busoga yise bantu William Gabula Nadio Pookuna akubiriza Abasoga bamukwatireko mu kaweefube gw'atandise okutumbula ebyobulambuzi bya Busoga ng'erimu ku kkubo ery'okutumbula obwakya Bazinga. Omulimu gw'okuzimba ekifo mu ddwaliro ly'enkozi abajjanjabirwa abagudde ku Bubenje ku luguudo lw'e Masaka gutuukiziddwa nate. Radio ya Kabaka Kyabbasa bwezzeemu okuteekateeka ekijulo kya kaliisoliiso ekimanyiddwa nnyo kaliisoliiso dina okusonderako ensimbi. Omutawaana ogw'amaanyi gugudde Butuluuki, ebbaasi ebadde bwenyuka obwewo bw'esaabadde abantu abadde bagenze okutaasa abasoose okugwa Kabenje era amangu ageetiddewo 16 n'abalala 21 bafunye ebisago eby'amaanyi. Ge mawulire ekiro kya leero
agunde gunde masomoji.